Akaru, ebya simbizo muwo musoro ese buli muntu yene yetagisa ne kakarabaganyo kauliako tutambula ku street nga kuli kengo yeza chenvu ne nga toyagala duunyiriza nako kubanga ekintu kiwunya kiri ngebigere bya geneti kubanga bito nyama zinoloza nti watermelon ebadde mu friji yetandi sokka mu koloma sana webbugumu ligituuseeko kino ekibiina kya National Buzz Movement kiwunya muluzungu olufutufu pakira NLM stinks ekigambo kibaita stink kuba kuwunya waliyo isekee mulago nga baba batadde suwe juwe mulago kuna kunga avunya avunya na ulianga neviri ziku nyoka kati e National Buzz Movement stinks chivunya tugenze maso kati mwona nge mamazo kubikubia kubia mwoli pakubwa nebaga tukoze tutia na ichi bina kati chicha agenda no kubwa tubie nyo ense tutege tukoze tutia kati mwona nge otuwa ugele da baga la kuleta HB na bachifule PMP ngono Muhoozi ya agendo chikola ochileta era kino kigenda kutambuzibwa eggwanga lyonna kuba kibeera ku TV ku radio station n'abakadeide bagenda okitambuza eggwanga lyonna naye ate bwenjogera ekigambo kyo bayinza okikyusa n'abakolanya ekibiina ekirala nga tekiri mu kino kyenjogedde kuba kino drone zange zikyalabyeko mu ki mu mpapula bakiyita Progressive Movement Party PMP Progressive Movement Party kye baagala okukyusizaamu olw'okuba nti kino kiyero kifudde kati baagala kuleeta nga bakiyisa mu baddemba kifuule kiendale mbakisula kuba kivunze baleete PMP Progressive Movement Party era kino kigenda teko mbaka deyideyi okuba nti batambula eggwanga lyonna okuba nti bakola ensonga zino okuba nti balongoosa ekibiina kyabwe kati wano we wali okulya nokombe sowaani. Alright. Museveni nga bwebadde kugambye nti osasula media okuma Robert Kyagulanyi Ssentamu naye nkubuuza myaka 3 mukaaga eggwanga olikoledde ki mu ggwanga Uganda okuva mu 1996 temuli wadde essomero lyoyinza kuba nti otegera nti weriri tewali masomero. Lwaki togamba TV ezo nezihulira abantu ekitufu ekikwata ku masomero kubanga amasomero geno gugetulina gali private governance abeewola ensimbi mu banko gazimba aga gavumenti gakolema tugenze ku masomero tugenze ku malwaliro teri malwaliro mu ggwanga the extent ndikane bannayuganda benyiri ba politician olwala bagenda bwe lwa mitala wa mayanja waki tobagamba ndi tulina okuzimba masomero njira kobaza nnyo omukise mutabani w'omugenzi ayube iya gambia tino, sele ze mugeno kuwa mwasiga nsimbi, sele ze nito zikuwate tutabijama za amaroyo gawa Uganda gonda, ila tutekena ulichimweche tagisa eliru kwa tulivweke liduwa yivesia bamo isi mularu tugenze ku medication, Uganda techa inadagala mastowa wafite mbiso vesa vanto kuyo kumbaru Robert Kyagulanyi Ssentamu ku TV zone radio station wachi tohuli la vanto, no tegeza vanto jeguanga likulimia kuwanga polisi barracks, zona fu enyumba zikutte mu bina bina abalasula bwe n'abasajja tebakyasula dde okubeezawo famire zaabwe mu bina bulabu lwali police barracks unawo fyokka nga sente zaffe buli munna Uganda akwata sente n'owo musolo mu musolo erwanda ba police balina 2-bedroom and self-contained house over rooms nkiddamu erwanda sente zaffe gye zigenda buli wa police ayina ennyumba kuliko ekisenge n'eddiiro ng'ennyumba ya self-contained nga bakigamba self-contained enyumba eno erimu ekinaabiro erimu toilet erimu nefumbiro buli wa police as well no one age kati kuwa UPDF ali mu tent epoka kufuyo buli mawa abaana bote basoma na akaungo kali ali mu mwezi enga tejudde mu kituli underway ya mutandise no zitungisa ebiwempe muyine mundu esente za mwezi kola Rwanda ensiba jononye mukadula amaaso mulinge ente zisalalerwe njagala muzukuke ekiri Rwanda gye batwala sente zamwe mwene polisi temukimanyi owa polisi mu Rwanda afuna omushara oluguru wakati wa dola 2-5 za approachinga milioni gofuna mitwala 2-5 mwasomera wa nkidda Rwanda wa polisi aline ekisenge ne dilo rumu mwasomera muli mu toilet muli mu kidagira muli nefumbiro owa polisi omwo baina pea zengo yenya nenga to nyabuli pea yengo yelikenga to banya chai bali echemisana bali nechiguru abana ibasoma gwoma mu Uganda wava sale zikole Rwanda lwaki mutumula mwe mote bino musaba tasoba bibuli akutivyo kuja kukumba bwa chawe ni center tugenza ku maje amaje ge Rwanda gonna ochitono nyomu tasoba funa center ndono afuna milioni emune chitondo
mamufu ne mituwa alasaku wazalendo neja neziba ne mugenda watu wale Somalia kususaidi mission okupa mwezo gomo nano mwako guwede tepafuna anga sendi wakina kuweza mwezo tepafuna sendi choka seliza mazidi ya kwa account ngina kuzo mwezo vili mwenano mwezi muri ya mwine mwuru mwaka nula amasu temusora kuwe wana kukuwa anga babaruga mwja kuzuka ngobude mgenze echili ya Rwanda mwichimu kisoboka mu Uganda orokuma tuina ababibano yeso mwache temusora kuzuka no kuma usajja aina billions and billions of money okute mwuru mwini mwama sasa tuna mwja u wache temusora kula bintu guwagena kupela majimi yake meka kati omwola kubali sempari ni mwaka Muhoozi kubwa fude simanyi amyoka adumi la SFC ya kamula majemi yake meka ya wezizamo miyake kumi maje oli majemi yaka asatu oinabu vibu bili to ina deporoti omwana utasoma mukazi wa mruwade nebu ogenda ne ame shops tezichi haliwo police officers mess tezichi haliwo jonate ni mwulio mwaka nudamasu egwanga mwulile kedewa na Uganda atina mutino basa sila kumuta situka bagya bachi nyache chimpoka te baba bakabata mwe 15 wotuna tukira mu mwezi ogwo musanfu nga muweze mitwaro kati nyera kibategeza bategeza bulungi nyo omusirikale mu Rwanda yenna yitibwa omusirikale ayina lumu ne kisenge muri mu toilet muri mu kinabiro anyo cha ikumacha aliye che misana aliye ne cheguru abana ebasoma enyumba zibasoma muzina amasanya zizina yine internet goina katochi wakasavinge miaka 2 mweta Nizimbas. Zino TV zo creating ezitabuli abantu nti government ye ino creating emirimu eranga naba kulembeze mu nsula ba campaigning okubesinga tibagenda creating abana Uganda emirimu jiwaji waliyo creating ze mubuli akosasula sente bantu kuvuma roba chakula nyi sente muna kuvuma bantu ba NUP ngati wali chwaliyo koza bonda ba investor boleta mu Uganda bonda ba fere tekuli nomu asola kolera gwanga